Ugandan lifestyle. Nze waso Emmanuel. Mugamba mutya mikono jae nkansubire mu bulungi nyo bulamu bugamba mutya mujebale ko je mukwasaganyiza. Ansubira mu bulungi. Anonyo mfuna kuwaswa Emmanuel Ugandan lifestyle Facebook page. Gendo je liking bandange masamu liking page yo tuwele banji nyo. Avena kutwa tu kutunyumize byettaka muje. Geteka mechi gamba Ugandan waswa Emmanuel Ugandan lifestyle Facebook oja kumfuna. Then banafa ba Rose Constructions bo bakola kubya kuzimba banonye ko ba booking. Kuzino msamu nana munana, chinana munya, nsafu mwe mche nana mutano. Tujia kwa baitu kwa taga tulabe etidako. Kakati, unakuluwa lero, nakuzumezi nya, lupale unakuluwa biafayo nyo, tuwadeko mparlamenti. Enumaji ise State of the Nation Address. Sibe vya abrije bimbeda mbine vya corona, bimbade nga mnyumi yako no. Eno yebade ya njao fuko kuza corona, enebade State of the Nation Address. Okwogera kwa President w'eggwanga, President Yoweri Kaguta Museveni, ng'ageza okubanga alungamya eggwanga kw'ebyo ebino genda maaso. Of course, abadde n'otubuulira ebyo bikoleddwa okuva ekisanja kyere kyatandika kino ekya 2016, 2021. Sofa tugenzeeko emyaka ena. Of course, oluvannyuma lw'emyaka ena, abalina okubanga avaayo annyonnyole ebyo byabakoze mu kisanja kye n'ebigaanye n'ebyabasuubi okukola ng'ekyenda kikola kikiggwako. Era mu kwogera kuno, in fact, kwogera kwa President Museveni okusembyeyo. Sigamba okusembyeyo ku bya corona, okusembyeyo okuli official ng'addressing a parliament. Oba kitegeera. So, ebiseera ebisinga bw'abaayogedde, bw'amala okwogera the next week, baba alina okusoma bajeti y'eggwanga. Era nga next week lwokuna, tusuubira okulaba ku bajeti y'eggwanga. Ebiranga transition ey'omwaka ogumu okuyingira mwaka omulala. So bwe kitaba ki esobola okubanga ye State of the Nation Address ya President Museveni esembyeyo mu Uganda. That is if people power emanga munaamusobola. Oba kitegedde esobola okubanga yebyafaayo. So you have to make sure nobanga omanya kiki omukulembeze kyayogeddeko. Esobola okubanga gwe gusembyeyo nga gwasembye okwogerako nammwe. Wachitegera nga omukulembeze ebiri official wachitegera. So instead of the National Address no President Gwanga abadde bit brief olw'ensonga nti ensi yakyuka ebintu bikolera ku corona distance n'ebirala. Ye asinzidde mu maka ge Entebbe this time around tabadde mu parliament ne wabula ne parliament etudde mu plenary mwetuula plenary eteeserezo badde wabweru mu butendesi bwabwe ne batekawo TV gagadde ne babanga speech y'omukulembeze w'eggwanga bagyotabuliro ne bagirabira ku TV nga naffe lwetugiraba. So bwekutebe gubadde President Museveni of course, annyonnyodde speech ene basis enyo ku byenfuna by'eggwanga and alina kyayogeddeko kye beta real economy. Real economy n'agamba nti ekituufu kiri munaabeera aliikirira ekonomi yaffe tegenda kugwa. N'agamba nti real economy ye ekonomi y'okubeera nga tutunda amagi, tutunda ennyaanya, tutunda emmere ebweru. N'agamba ebyo tebigenda kugwa. Newankubadde tuli mu kaseera ka kusoomoozebwa. N'agamba nti so far mubyalo ne mudemu wakana wakanambwa ate simanyanga boda zigaluna n'agamba tufunye sente nnyingi nnyo. Agame billion za dola I think ze tusobodde okubanga tukula mu bintu bino ebyaki ebyokutunda emmere owakitegera amagi tugafunyemu nnyo ssente ebweru naddala ebyennyanja bitambudde nnyo mu kaseera kano newankubadde corona abadde. So President n'agamba wadde ng'ebyenfuna si birungi samuya naye agamba omutima gw'ebyenfuna ly'eggwanga that is bino byetuliko ebiri real kulima kutunda bibyala na biki ebyo tebijja kugwa era tujja kusigalawo nga tuli balamu. President Museveni speech ajasigamiza nnyo ku bintu bya Bible n'agamba nti ebiseera ebisinga you reap what you sow nti okungula ekyo kye walima kino akijja okukubeera nti abantu babadde nga batunyooma abafirika owakitegeera batunyooma batuyisaamu amaaso naga ne abafirika we shall stand at our own tujja kukola buli kimu tukimalize n'agamba nti Uganda ejja kuddamu ebeerewe yakola ki bwe yali then agenze n'atabukidde abalemesa ebyenfuna okugenda maaso. President Museveni naye akimanyi nti mu gavumenti yayinamu abantu ababi abatayagaliza ggwanga kulaakulana of course n'agamba nti abo babi si balungi kukolagana nabo then n'agattako ku bya swamps n'agamba nti swamps reclamation okulonda entobazi kuno kwekusinza okubanga kukyankanya embeera y'obudde mulaba ennaku zino amazzi ganjala buli wamu olwa swamps ezo n'agamba nti kale fine amakolero bagazimbe mu swamps ezo tebajja kugemenya nga weegali baako bagenda galeka naye ekyo kino agenda kyongera mu UPDF kubanga UPDF eno enenga ejja kutema omulimu guno emirimu gy'okutereeza eggwanga so ayagala UPDF agyongere mu byenfuna by'eggwanga okubanga bongera okuteeka bwe bagamba nti wali muveewo UPDF weekulagira oba olina okukola ki okuvaako bakizudde nti UPDF eno byemu ku bitongole byalina
ebyetengeredde ebisobola okukola omulimu n'omutima gumu eno ng'ekizampu agiwadde kuba ku Nadzi n'agamba nti Nadzi eno yagitandika nga baby wat naye we twogerera Nadzi ekolere ddala bulungi nnyo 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 olw'okuba nti eri mu mikono gy'amagye so bwato kwakibadde mzeno oluvannyuma n'agenda ku nsonga ba landlords ne ba tenants abapangisa ebizimbe n'agamba ky'okusomezebwa kuli munoonya ssente naye si kakaseera kugaba abantu mu maduuka pulezidenti Museveni agambye nti bali mu kuteeseganya ne ba landlords bano okusobola okulabika nti ensonga ekwatagana na ne sente eza renti baziteesaako balabe how they are going to go about it nenga amaaso awo ajja kuba vayo bababuulire kiki eggwanga kyerivuddeyo nakyo wakati wa balandiroodi n'abapangisa ebizimbe bino okusoba nga ffenna tubeera muki mu bulamu bwe bumu of course n'addamu n'agenda kucya emmere n'agamba nti emmere ekyagabibwa ekyagenda maaso n'okugabibwa mu mbeera mwe tuli wadde ng'agambye nti bannakyalo tebeetaaga nnyo mmere kubanga bulijja ogenda nabo okusima so nagamba nti tujagenda tugumikirizeeko tulabate ekiddako then oluvannyuma ensonga y'amasannyalaze n'amazzi bulijjo abantu bakyogerako bagamba tetukola lwaki gavumenti etuyamba amazzi n'amasannyalaze ne bagatuwera ku bwereere oba ne bagasalako ebbeeyi n'agamba nti ekyo mukiwe nakyo bakiteesaako nga gavumenti ajja kuva bawulire kiki kyaleese ku masannyalaze n'amazzi kubanga abantu baali basaba nti mu mbeera mwetuliyo kubanga tetukola atleast kwa amasannyalaze n'amazzi bifuuke bya bwereere oba bifuuke bya ddo yensonga n'ekomo then n'agenda ku kyalon n'agamba nti buli yeewola ssente mu gavumenti tobaako kyotya buli yeewola ssente mu banka tobaako kyotya bagezaako okubanga bachecking out ne bank size ziri commercial balabe engeri basobola okuextending loans ezo abataba tumuleme kufuna losses n'okufiirwa then waliwo ensonga esinza okunsanyusa mu byonna ebadde ensonga y'aba waliwo ensonga y'aba scientist gy'ataddewo n'agamba nti basayantist bano basayansi bino wano mu ggwanga balina okubanga basasulwa ssente eziri ku mutindo gw'ezaabo abali mu nsi ez'enjawulo ng'agamba nti bano bakola omulimu gw'amaanyi mu kubeezaawo Uganda n'okubanga batukyusa okulaka nti batukola innovation so n'agamba nti they need money they deserve money balina okubanga basasula then bwavuddeawo finalizinze n'ekintu ayina ensonga gyeyogeddeko wano just alaba wawenjitadde ya agamba nti olw'o funds zebagenda okuteekawo trillion 5 bagenda kuteekawo reserve fund kubali trillion 5 zino ng'omulamwa gwazo agenda kubanga aziteekerawo buno business obutono obugudde mukimanyi nti mu biseera bino ebya lockdown business bungi nnyonyonyo obusaanyeewo so president Museveni agambye bagenda kuteekawo ssente abantu ze bagenda okwewolako katusuubire kinabeera effective ne banakisamba n'akikwata bulungi obukitegeera kubasobireeta nga president waffe omulungi munnaye gwe twagala ennyo abasobola okuba ng'ateekawo ebintu bye nga nationalist naye bano bakolaga nabo ne babifuula ne batabibala mu magezi so katusabe ekintu kyataddewo ekyo it's a very good idea kubanga abantu bangi business zigudde abantu bangi capital yagwawo katusagambye nti obusente zagenda ziteekawo trillion 5 buli trillion gibaddemu bilioni ziri 10 that man is enough at least go for a start bwe bagamba nti bazigabye bulungi nnyo tebereza bilioni 10 1,000 billion oyinza gigabira bannayuganda bameka bw'oba osazeewo kubagabanya abakola kitegeeza ekonomi oba ogisitudde okitegeera so that's a very good idea mbyasinza okwogera kino kyensosa okuteekako ennyo ebirowoozo nti bagenda kukusitula bannaffe abo abo bizinesi obutono obubadde bugudde bonna babuze ku luguudo abantu baddemu bakole obuse butaano just bala biliyoni emu ze miliyoni 10 kati okufuna trillion olina kubala biliyoni 10 oba kitegeera biliyoni 10 ona niko kuziga nonga ngenda ziga bamukawempe noga kati kanziga bireko Kampala ogaba ssente empitirivu ennyo kubanga bongato on average osobola okukwata miliyoni nga ziizo 2,250 kakadde n'ogabira abantu bano bambadde ntunango yembadde enkola kitebeetaaga sente nyingi nnyo bw'ozibagabira obulungi you can end up nga bafunye ekyo kyebeetaaga so awo tumaze bebe tubadde so first speech omukulembeze bwato n'ateekako essaala n'agamba nti musabire ennyo abanayuganda bannaffe abafudde emabega kawo wakati wa state of the nation address eyasooka n'olwaleero n'abamenya omubadde ne kirunda ekirunda jime ono sportsman yakafa juuzi wano omu kubatutwala mu africa cup ye 7 so bwato bwegubadde ndowooza press speech ewedde